mwebale kwekuumira akomukuto gwa Uganda Life Sciences sigaba mureshiti ija kunamba eri awo wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa endwadde ezo zonna wamanga. Kati omukyala eyagenda maaso n'okubeera ng'afa onoono nga Musumba abasinga obungi ku social media bawuddisa abalala nga bategeezanga Pastor Imelda Namutebi ow'e Lugala nga bwe yali afudde. Naye omukyala yali afudde naye Musumba era nga yenna alongo Immaculate Namutebi yali yeekazaako erya fire. Njagadde nzije ankubuulire asaawa zino ekiriwo na biki ebigenda maaso nibyo badde tumumanyiiko. Omusumba ono ekkanisa ye ebadde awo ekalagala ntenjeru mu Kisoga ebinono nga biri mu disitulikiti ye Mukono. Mukyala muzadde era owulidde Naalongo era omu ku baana be abaasembayo okwogerezeganya naye ye yali Nannungi Rosette. Ono agamba nti yasembayo okwogerezeganya ne nnyina nga nnyina amulaga nti ali ku kituuti era ali mu kubuulira era baayogerezeganya paka we yagenda maaso n'okubeera nga amusiibula. Wakati nga mu kumusiibula ate kyamwewunyisa nti wayitawo eddakiika ntono nnyo ne bamukubira essimu ne bamugamba nti maama wo asizza ogw'enkomerero. Byali bitya? Akati kaakati teopista y'omu ku baasembayo physically okwogera n'omugenzi agamba nti yali ku kituuti kati ng'akyamubuulirira era nga alina byali mugamba era nga omanyi ebya counseling. Omwana n'ajja ng'amusaba emmere amugamba maama enjala ennuma maama njagala kino. Omusumba kwe kumugamba lwaki omwana tomuwa kyayagala omwana muwe kyayagala era bw'atyo olw'okuba omusumba yali amugambye naye n'asitukiramu agende awo omwana ono yali amuyise akyayagala era agamba nti naye kyamukuba enkyuku ey'amaanyi okuddamu mugamba nti musumba abadde ku kituuti anaagwa eri n'akutuka. Kati mu mbeera bw'etyo waliwo abaasanga omukyala ono ng'agudde eri era nga yafudde dda. Kuno kwaliko Kato Jowabu ono ye yali abakulembedde agamba nti nno bo baali baze mu kkanisa eno kubaako ebintu bye bagaba omuli engoye n'obuyambi obulala. Olw'okuba nti omusumba baali tebamumanyi bo baalaba mukyala agudde ku kituuti ng'ali awo wansi naye ng'alaga nti tassa baatuukawo ne beebuuza ate mukyala ky'ono agudde. Munnange baasobola okubanga bayita awo abantu mu nnambiro abagenda maaso n'okubeera nga babagamba ono ye musumba gw'omadde muzze okulaba era okumukwatakwata n'okumuyoolayoola nga ze mbuyaga ezikaza engoye. Kale wano chairman ow'ekitundu ekyo ne kansala chairman y'ensubuga Robert kosa ne kansala Mayanja Edward. Kati chair yajja n'akwata essimu n'akebera agenda okulaba nga ono abamu ku baana abaasembyeyo okwogera nabo kwe kuli Betty Noli omulala Nannungi. Era bw'atyo yakubira Betty n'amugamba nti munnange maama wo afudde. Betty yatya era ku okwanguwa n'atuuka ku kkanisa alabe gukyo ogubadde. Kale bwe batyo chairman ne kansala bagenze maaso n'okubeera ng'omugenzi bamwogerako birungi byereere nga bagamba ng'omukyala abadde akolaganika naye omukyala abadde omukakamu nti era ku ekyo ekitundu ekkanisa yabadde yakamalako emyaka 9 ng'asumba endiga ze mu mpola era munnange nga buli kimu
wokimanyi era ne bagenda maso n'okubeeranga omanyi waliwo kanisa ezibeera ku kitundu nga n'aba neighbors baziwalana bagambe kanisa etumalako emirembe kino na kino na kino bagambe guno oba ono si bwabadde abantu ku kitundu oba basiraamu oba bakatuliki oba bamadini malala bo babadde bakolagana naye olw'ensonga nti abadde muntu mulungi nyo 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 kati abana babadde bagamba nti maama waabwe abadde muno obulwadde bwa pressure obulwadde bunene obwa pressure nti era ng'atera n'agenda n'afuna eddagala n'amira era ndi gye buvuddeko awo emabega baasobola okubanga bamutwalawo mu ddwaliro ekiruddu baamutwalayo ng'embeera si nnungi era basobola okubanga bamuwa treatment oluvannyuma n'asobola okubanga akomawo kati abaamulabye bagamba nti yabadde ku ssimu ng'akutte essimu alina gw'ayogerezeganya naye omwana we bagenda olengera ng'essimu emuva omulundi gumu mu ngalo n'agwa n'afa omanyi omuntu wabeera ebiseera ebisinga nga ajjanja obulwadde obwo obwa pressure nonno ffe wetujogera mu Luganda naye high blood pressure oba hypertension ereeta embeera nyingi ne sayinzi nyingi nnyo mu bulamu bw'omuntu pressure esobola okuleeta okusannyalala omuntu n'obeerawo ng'osannyalala n'otuuka ekisanga sayidi emu tokyagiwulira ogayi naye nga sayidi emu togiwulira owuliawo nabinabina osannyaladde kyetwandiyise a stroke pressure no neereetera omuntu okwerabiralabira olw'ensonga nti munnanga omusaayi buli ogubeerawo nga tegutambula mubiri gwonna emisuwa egimu nga gyaziba egimu gyagaziwa kitegeeza nti n'obwongo buba tebufuna enough oxygen buba tebufuna enough blood omusaayi ogumalawo guba tegutuukayo bulungi nnyo ku mutwe kifuna bulungi nnyo yes kati n'ekirala ate era bugenda maaso n'okuba nga buleeta endwadde z'omutima omutima guno eno omutima gudiringira mu musaayi kale ate pressure buli ogenda maaso n'okuba nga emisuwa egimu gyeziba amasavu gaziba emisuwa egyo kitegeeza nti obulwadde obwo bujja kugenda maaso n'okubeera nga buleeta obulwadde ku mutima kale obulwadde bwa pressure kitegeeza ndibaga nti omuntu ali ne pressure ekintu kimukanze n'agwa eri n'afa oyinza obuteewuunya kubanga buba bukutte ezimu organs ezisinga okubeera ez'omugaso ennyo singa omutima ogwo gwekangamu weegute kitegeeza nti kisobola okuviirako kufa owulira olaba gye siba kwonna kinu n'owulira nga omutima gwetyemuse n'osigalamu n'okutya how about nga mulwadde kale byebyo ebikwatagana ku mukyala Nalongo Immaculate Namutebi owa Fisher of Men Church eno n'ekkanisa gy'asumba oba gy'abadde asumba kati kale byebyo nze segawa mulishiti.